oluvannyuma lwa review eyakolebwa ekitongole ekya International Monetary Fund mu ggwanga lya Uganda, era ng'eno yakolebwa mu mwaka gwa 2022 era financial year 2021-2022. Njagala okugamba nti ebbanja eriwererako ddala billion dollar 8 mu million bina beddu, kwe kwewola okwaliwo bye bitundu 19.2 era ebicontributinga ku GDP eyeggwanga erya Uganda wakati w'omwaka 2020 mugumu mpaka 2022. Mujukira bulungi nnyo nti nabagamba nti International Monetary Fund yavaayo nayo neteekawo ekkomo ku buyambi bwe baddewa eggwanga lya Uganda, era ng'olwaleero budget ewererako ddala 53 trillion egenda kuwa Uganda oba gavumenti ya Uganda hard time okubeera nga egifulfiringa obwennyamivu bungi mu bitongole eby'enjawulo eby'eggwanga oluvannyuma lw'okitegeera nti bonna abaali babafujjidde okufulfiringa budget baabaggyako omukono nga bayimirira ku bikolobero ebibadde bikolebwa ku bannayuganda. Namuno mwe muli bye mbadde ngamba menyera: okuttibwa kw'abantu, ekiwamba abantu, okukuba n'okutulugunya bannamawulire n'abantu abalala abali ku ludda oluvuganya gavumenti. Ibyo nno bibadde bikyali awo. International Monetary Fund nate ewandiikidde Mwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa ebbaluwa enkambwe era ng'eno egiwadde omubaka n'akuliita nayo obutereevu n'ajja mu ggwanga erya Uganda, era nga amawulire genfuna nti omwami ono w'anaaviira ku lugendo lweyayolekeddeko ku mukolo ogumu mu ggwanga erya Zanzibar agenda kubeera ng'akomawo obutereevu ng'ebbaluwa eno emukanulidde emmunye. Mujjukire nti ennaku ntono nnyo omwami ono yalabikako ng'abalaata era nga adulukanira ekitongole kya International Monetary Fund ng'agamba nti tebalina kye bamugamba era ebintu byonna ebyogerwa ku mabanja agabanjibwa eggwanga lya Uganda agamanyiiko. Wabula eky'ennaku International Monetary Fund yabitunuddemu n'ebalaabalamu ng'eraba omwami akanyatuuma mabanja ku mabanja Yoweri Kaguta ati buhabulwa, nga buli lunaku oluyitawo akanya kwewola. Olwo nno kwe kuwa omubaka ebbaluwa abeerenga emutuukako butereevu. Mujjukire nti mbagamba nnyo nti China ng'oggyeeko ebitongole nga World Bank, International Monetary Fund, African Development Bank okubeera nga bitubanja y'emu ku mawanga agatubanja obutitimbe n'obutitimbe obuwererako ddala obuleetedde ebyobugagga by'eggwanga okubeera nga bitwalibwa. Bino byonna ggwe ali eyampulira mbikugamba tekuba kukumalira budde bwo, wabula obeere ng'obitegeera. Baganda bagamba ekijjo omanyi kinyaga bitono, ekiddukano tekinyaga byenda. Bwe nkuwa information eno n'obeera ng'ogimanyi mu budde, kikwanguyira nnyo bw'onaawulira amawulire agafaananako ng'ago obeere ng'omanya ani yatunda eggwanga lyo Uganda, ani yaliryamu olukwe. Era nga wano ngenda okugambira nti bwe tuba nga tukyatambula bwe tuti mu mbeera eno, omwami Yoweri Kaguta ati buhabulwa akyafuga eggwanga Uganda, mwekaabireko, munakuwale, munyiige, kubanga we tugenda wakambwemu. Robert Kyagulanyi Bobi Wine aine ebigambo byayogeranga ng'agamba nti mujja kiwulira nti waba na Uganda bangi tebaategeera kyali amiininga. Bibi n'emu ku bintu bye yali ayagala okubeera ng'akubikkulira olabe. Emiwendo gy'ebintu okubeera nti giri waggulu ate nga gavumenti ekanya kutuumako mabanja ku mabanja, ekiraga nti tewali hope nti olw'enkya lunaatereera okujjako nga gavumenti eno evuddewo. Tubadde tukyali ku 7 trillion gye buvuddeko ennaku ntono nnyo ekitongole ekikwatagana n'ebyobulamu ne kyogera era ne kirangirira nti bagenda kwonoona eddagala eriri wafi obuwumbi 28 obwa Uganda, nga lino nno yali jabu ya COVID, era nga buno buwumbi tebwava walala, bwewolwa okuva mu World Bank. Ebitongole bino bwe biyitirira okubeera nga bitubanja, kirekawa GDP yaffe eyeggwanga Uganda. Ekyennaku ekiriwo nti Uganda ye yavuwala, wabula abantu abamu bo bakanyagaggawala. Kyemuva mulabanga omwana omu ha mu kiggundu bwe yagenda mu UAE okuattracting aba foreign investor, yatuuka ne ku point okwogera omuwendo gw'alina ye ng'omuntu.
nga guli higher than the GDP of the country. Kwegama ngalinga reflecting ekifaananyi nti ye ng'omuntu mugagga okira Uganda. Kituufu, eranga bino ebintu twabitekinga for granted. But I want to let every Ugandan know nti mwami Yoweri Kaguta tibu habulwa ne famile ye. Babi egwanga Uganda to a point that olwaleero bagagga n'okkira Uganda. Ebyembi nti omuntu yenna avaayo kubayanga bino ebintu abyogerako afundikira victim ow'ekkomera, afundikira victim of terror, afundikira nandiki ateekeddwako ogw'obuyeekera mu ggwanga Uganda. Abaana bangi be mulaba mu makomera olwaleero baliyo olw'okubeera nti baagala eggwanga lyabwe. Abaana bangi be mulaba baggaliddwa mu makomera baliyo olw'okubeera nti baayogera ebigambo ebigatta ettoffaali ku ggwanga Uganda. Gavumenti byetaayagala ggwali eyampulira omanye era otegeere. Bangi bali mu tokya kyemba bakubwa bayita mu mbeera embi olw'okubeera nti baayogera ebyo gavumenti byetaayagala otegeere. Naye nga ekintu kimu ekikulu kwe tulina okubeera nga bannayuganda nti bw'otaayogere ani anaavaayo okwogera nga gw'olemereddwa? Ani agenda okwagalira Uganda nga ggwe bwali gyagadde? Therefore, njagala okubakunga mwenna nti tetulina kulekeraawo. Right now ebitongole bino nga biteekawo pressure. The only way we can handle and help our country out kwe kubyegattako ne tubiyimirira emabega omwami ono aleke okwewola, kubanga amabanja gano gagenda kutuula mu bulago waffe nga bannayuganda ate nga ye ng'omuntu akanyagaggawala. After cutting aid okuva mu mawanga ge Bulaaya, tulina making sure nti n'amabanja agayita ku floor of parliament ge bateekako omukono galekeraawo okuyitako. Gavumenti egwe bulungi mu bitiibwa ebingi. Buli kyabugagga kyonna eky'eggwanga ekitwaliddwa mu mikono gyabwe kibeere nga kikomawo mu mikono gy'abannayuganda. Ebitongole bingi nnyo bye nabagamba ebyali eby'eggwanga ebyali bya public kati nga byafuuka private. Ojja kuba ekyokulabirako kyenja okuwa kyekya UTL. UTL oba giyite Uganda Telecom yali ekola nnyo wano mu Uganda. After privatizing that company yagwira ddala completely era twakafuna omuntu omujja eyakakumawo wano eno oba kuva mu UAE abeere ng'agifujjirira obanga naye afuuka partner. Nti ekintu kya Uganda kati olwaleero kirina kumala funa mugwira akiteekamu mukono okutandika okubbulukuka bye biri ku Entebbe Airport. Bye nabagambye nti okufuna renovation oba enkyukakyuka oba enkulaakulana mu airport abachina baamala kugiyingiramu naye yali yagwa, n'okufuna ennyonyi obunyonyi bbiri Bombardier China yamala kuteekamu mikono mu Entebbe Airport era n'erinnya ne likyukamu. Kati kyekimu n'ebintu ebyenjawulo ebijja bikolebwa kati nga UTL Uganda Telecom yali ya Uganda nga eggwanga kyali kya bugagga kya public, olwaleero kiri privatized era bakulaga nti waliwo abalina okubeera nga bakifunamu. Therefore tulaba ebitongole nga International Monetary Fund, World Bank nga biteekawo embeera n'amateeka amakakali ku Uganda. Tulina obiyimirira emabega, abali ku Twitter muteekewo embeera, abali ku mikutu egy'enjawulo embeera eno ebeere nga edda mu nteeka. Amabanja gano ge beewola tebageewola kukulaakulanya Uganda, nedda bageewola kwekulaakulanya. And unluckily enough they don't do investment in Uganda anymore. Kuwanga bakimanyi nti gomu na Uganda ogenda tuka time wechawe ove mu mbeera omanye nti nno be bakubba bakunyagulula otabuke. Kati nno bafuluma ebweru w'eggwanga gye bateeka ebyobugagga bino. Tetulina we tufuniramu, tetulina we tuganyulwamu, kati tetulina kye tufiirwa bwe tutuma ebitongole bino bawe tubiremerako. Bibanje mu budde nga buno obubi government obwoliawo y'engeri yokka gy'ejja okgendamu. Abankuumire, tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddwa oli bweru wa ggwanga oba oli Uganda ng'olina ebikutawaanya mayembe bitega teweebaka, mirimu gy'erinnyeemu okubire ku nnamba ye abeere nga akolako embeera efuuke malidaadi. Ajja kulombereddwa ekimu kijja kudda mu nteeko. Baagala nnyo tuddiŋŋane mu vidiyo eddako mbeere bulungi, mweraba.